Ate essaawa eno bw'otigisa. Anti kyekiri kye nagamba nti ebiseera ebisinga mwe mukwata ennyimba ne mutandika ozirwanyisa, naye ng'ate ffe tuli ba mikwano. Oba okitegeera? Mukwata ennyimba ne mutandika ozirwanyisa nti gundi oluyimba lwa gundi luvuma gundi, naye ng'ate abayimbi baba ba mikwano. Jo nabadde ku catwalk nga twebonga ne Weasel, twabadde ku mmeeza y'emu. Oba okitegeera? Muganda wange oyo abantu abasinga bamuzala wanga nga bajerega Weasel, Weasel tamanyi kuyimba. Oba okitegeera? Sawa yakakati bukyanga mukwano gwe oba muganda waavaawo, abantu batandise okugenda nga bakola ki, bakkiriza muli nti Weasel wakabi era Weasel ayimba. Oba okitegeera? So nze bali mikwano gyaffe, naye ng'abantu be balwanyisa music. Era nti baali mikwano gyammwe ng'ate obuyimba bwonna bwonna bwe mwakubanga nga mubaataaki. Nga kayimba ki era kali kagenda oli ayagala mukyala w'omunene. Nyimbiramuko. Wagamba Kiwoko ayagala mukyala w'omunene. Siri ekyo ekigambo nti Kiwoko ayagala mukyala munene tekiri mu luyimba. Nyimbiramu oluyimba. Ozungazunga lwaki? Saba Mukama eka nakuwa. Kati wawali awo ekigambo ekigambo nti ogundi ayagala mukazi wawe. Wali oyimbira oli. Gwe mpaayo ekigambo kimu nga kigamba gundi ayagala mukazi wa munne kiri. Biti ati oluyimba lwali lugamba funa owuwo ove kuba abalala, nga tugamba oweri ekabira mayido erira wansi eyegomba mukazi wa munne, nga naawe wonaabeera ewuwo neibawo neyegomba mukazi wo. Ebiseera ebyo mwali muzikwata ne Weasel bulungi nnyo, lwakuba nti kampu zaali zaawukana. Oba okitegeera? Naye nga twezeekwasa bulungi era nga twekubirako. Lwe twasemba okubeera naawe walina okuba ng'osinkana. Mabirizi Herbal Products Limited tulinawo eddagala eriyamba abaami n'abakyala. Sumuluzo Man Power, Man Power Extra, Complete Man, Herbal Mouthwash, Coffee ayambira ddala ffe abaami. Tulinawo kaama k'abakyala, Tightening Powder, oyagala okugeza ebbina, eddagala eriyamba okwongeza ku balongo, oyagala okuseereza nabunyaayo, oyagala okufunza nabunyaayo enywere, Express Water Tightening, kadde agoba infection mu baami n'abakyala. Ate nga tulinawo sabbuuni, ono sabbuuni ayamba abaami n'abakyala. Tulinawo ebizigo by'abaana n'abantu abakulu, enkumbi eyambira ddala mu kisenge. Tulinawo obutiiti ate nga tukolera ne order yo. Bakyala bannange, ekyama kiri ku Mabirizi Herbal Products. Nze najja wano nga sina kabina, nga sefiiringa, naye mukwano we nagezesaako ku Thicker Body Cream ebbina nenfuna. Kati nze nze ntambula nsagala, ate era nenkozesaako ne ku Mabirizi Lightening Cream, ndowooza kasikini mukalaba. Ayagala omanya ebisingawo kuba ku 0704 73 71 14. Kitaawo Bebe Cool, big size Bebe Cool. Anti kati olaba muzeeyi wange tekinneetaagisa kuba nti oba nkyogere ntya, oli taata wange wenjagala newemba nga nakava wano bwe nti nsobola ogenda nendaba Bebe Cool kuba taata wange wali waka we banzaala emyaka gyonna. Oba okitegeera? Mu music industry. So tekinneetaagisa ate okuyita bannamawulire mujje mubeewo nga ngenda kulaba taata wange. Kyogamba gwe, kyogamba gwe, kyogamba gwe bw'oba ova wano ng'ogenda okulaba abazadde bo omala kuyita bannamawulire. Era muzeeyi tweraba dda, naye mba mwagala tukiteeke mu public nja kubayita. Owaaye tukulabye wali opafominga wekka, mwali babiri otwasinga obbamanyira, omu yalagawa era lwaki oli wekka? Omu wali mulamu, obulamu bweyagala, ali ku bizinensi ze nga nange mbadde ku bizinensi zange. Luli abantu kyemulowooza nti twali twayawukana, luli twali tuyimbiranga 60,000. Sho gye twayimbiranga 60,000, ssaawa ya kakati eri mu 6,000,000 oba 7,000,000. Abantu bwe twayimbiranga 60,000, kati ng'abantu ababiri bwe mukwata 60,000 mugitememu muggyeko ne promotion, nga walayo abaana baffe tebajja kusoma. Ne tusalawo tugaziye ku byenfuna abaana baffe basobole okukola ki? Okusoma. Yensonga tewaliwo olutalo wakati wange ne A2, tewaliwo olutalo wakati wange ne muganda wange, era tunyumya twebongako. Ne bizinensi ze zaali mu ssaawa zino nga nze zendi muzitambula, era mu maaso awo awo ezize wanaamala okuziseetinga nga nange wena seeti ze zange, mujja tulabako ku stage emu. Muddamu mugenda kuddamu mwegatte? Tusobola kuba tewali nsonga yatwawula. Just twagatta, twayagala kugaziya ku bizinensi tusobole osomesa abaana baffe. Owaayi, tulabye amaanyi mangi g'olaze wali ku stage. Ogaggiwa? Anti ekyo kye nabagamba nti nze ndi star, ate nkiddamu ndi star, kuba sikubangako luyimba ne lugaana kukola. Kati nagenda okugamba, nagenda ogamba nti music muwumulemu, ng'ennyimba ziriwa, ennyimba ziri waggulu. Osobola okumpayo oluyimba olutaakola? Kitegeeza nali star, nawummula buwummuzi. Kati ntandikidde we nakola ki, we nakoma. Twogere ku Kimansukiro. Oluyimba lw'amaanyi. Oluyimba lw'amaanyi, video tugenda gita wiiki ejja, oba okitegeera. Era saagala naluperforminga kuba nkimanyi nti abantu balumanyi. Njagala ntandika okuperforminga Kimansiro nga maze okuta video. Kimansiro, omanye ennaku zino system uli lwekyuka. Oli ku ngombo ya Lili Pazo, ffenna tubifiirwe. Nedda, si ffenna, ffenna tubifiirwe, naye kati music yakyuka. Ffe tulina obuyimba obw'amakulu obubulirira eggwanga, obuzimba, naye kati ssaawa yakakati omulembe gwakola ki? Gwakyuka. Wenva eri nentandika okuyimba akayimba nga Mukama wajje waleka engatto zo, awo ebizibulu byengenda ofuna bigenda kuba byamasaka wansi, oba kitegeera. Mwabe Kampala mujja gamba biki byeyayimbye, yaweddemu, oba kitegeera. Kati wetukuba Kimansiro tutambula ne kiriwo ssaawa zino ekitrendinga. Okkiriza nti ennyimba eziriwo nti byonna tubifiirwe? No, abaana bakubye ennyimba bangi tebabiwulira, naye nga tebabikola ki. Kati mu ekyo ky'oba oyimbye, kasita omanye ekiriwo ssaawa zino, gezaako okuteeka mu lyrics enkulu. Mu mbeera eyo yennyini nnyini, omuyimbi gwe bayita, ate era nga ye producer, bamuyita Yaledi, navudde nagamba mwe abayimba ennyimba ezirimu obuwemu ezitategeerekeka, agendagenda ku UCC abakube mu mbuga z'amateeka, kubanga nti mugenda mwonoona abantu, emyaka gyammwe oginaatuukira mujja kuba nga temukyayimba ebyo ebintu. Kati ennyimba ezirimu obuwemu oyinza okumpayo nga lumu? Mpayo oluyimba olulimu obuwemu. Olulwo oba ez'abalala? Ez'abalala. Ye zaagamba mbu nawulidde ayogera ku Gravity Omutujju byayimba mbu embuzi zakutudde terutegeerekeka lwa buwemu. Nempulira nga ayogera ku mukulu Lili Pazo nti enkudi tabitegeera. Anti kati ye tabitegeera, naye Lili Pazo eyabiyimba, Lili Pazo manyi kyali wange, nejjo twabadde naye ku kifulo eyo ewa Mama Fina, tubeera naye ebiseera ebisinga. Omuntu asobola okuyimba ekintu ye n'atakitegeera oba n'akifuna bulala, oba nfuna bulungi. Lili Pazo nannyini luyimba waali, era nze mpulira ebigambo bya Lili Pazo agamba wogenda ewaabwe Masaka enkudi guba mu mmonde nga mufu nga mufu. Ate Ekimansukiro Ekimansiro, Ekimansiro aba mukazi mulungi, oba kitegeera. Wova mu nsi zino ezaffe ez'abannayuganda n'ogendako mu nsi ziri nga bw'olaba Mexico wansi eyo, babaako n'ebigambo byabwe, silanga ebigambo byabwe, oba kitegeera, bye bakozesa. Kati Ekimansiro kitegeeza omukazi omulungi ayina nyashi, ayina ebbeere, nga buli kimu akirina nga yamalayo. Era mukyalawo byonna byonna aba abirina, tandika omuyita Kimansiro. Akateeka twalabye ng'owadde Kalifa aganaga engatto ssebo, tetugamba nti osaze eddiiro olwo owagidde Kalifa ku lutalo.